Yes, ku PROJOURN Media tugamba gwe na josinzira webali kubanga ate wa subscribinga ate nonyiga nakade. Abazungu ate beyongedde okussa pressure ku jeno Yoweri Tibwabura Museveni bibino mbikuletedde. Likinga, commentinga era subscribinge nga enkola ya February tusoka kutumirako ku bantu baffe abali Dubai, Qatar, Jordan, Bahrain, Saudi Arabia, South Africa, Uganda, yonna gwe josinzira tukwebaza okubanga ate ku mukutu kuli. Nga bw'olaba abantu abo abeekalakaasa abo BanaUganda kyaddaaki era beeyongeredde ddala ogenda maaso naddala ku nguudo ez'enjawulo ne ku bitebe eby'enjawulo mu ggwanga ery Amerika nga bagezaako okulaga obutali bumativu bwabwe okuba nti ate jeno Yoweri Tibwabura Museveni akyagendera ddala okukola byakola mu ggwanga erya Uganda. Kino kiddiridde BanaUganda okwesowolayo ab'enjawulo ne bavaayo ne bakwata ebipande nga bagamba IMF nga bagamba abazungu bano balekera okufandinga jeno Museveni olw'ebintu byazze akola. Essaawa zino amawulire getoloolera nnyo ku mukyala bamutulazaki omukyala oyo Museveni gwe yawa ekifo okubeera CEO owa Uganda Airlines naye ng'ate weewunye omukyala ono adde afuna obukadde obusoba mu 8 mu 7 buli mwezi. Yet ng'ate ennyonyi oba giyite Uganda Airlines eri mu losses eri mu mabanja okitegeera. So abantu bano ne bavaayo ne bateeka abazungu ku nninga balekerawo okuteeka omusimbi mu ggwanga erya Uganda ng'ata omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni ye asalawo kulonda abantu be basuubira nti ye nga ye bayinza okukola nabo ate nga mwatu ate bo omusimbi basomba musombi gw'ogwomwe w'omusolo basomba musombo okuba ng'ate gwo bagweddiza okusinga okukolera abantu. Ekyasinze okunyiza abantu okuta andika okwetoloola bifo bino embassies ez'enjawulo kwe kuba nti ate tujjukira embeera ya Jacob Olanya abakulu bano bakyataringa Uganda Airlines ng'ate abantu bayitirivu baali babookinze nga bayina engendo ze bagendako bamugi kyataringa nebanga bakansolinga janizi z'abano bonna nebanga yatwala omuntu omu Jacob Olanya mu ggwanga eri Amerika. Omukyala ono bamusasula omusimbi muyitirivu nnyo okukola ekintu ng'ekyo naye ng'ate yeefiiriza erinnya mu BanaUganda naddala abaali babookinze flight eyo. Bingi ebigenda maaso naddala kono omukyala essaawa zino kigambye okuba nti yakwatiddwa naye ng'abamu bagamba omukyala ono yadde bambuuzizza ebibuuzo ne bimulema okuddamu olw'okuba nti ate bye yasoma tebikwataganira ddala yadde n'okuba nga afuga oba abeera CEO w'abavuzi b'ennyonyi oba wa Uganda Airlines naye kigambibwa okuba nti ate omukyala ono ye nga ye abamutunuliza nnyo emmundu bagezeko oziteeka wansi olw'ensonga nti eyamutuma naye waali. Kati obunkenke bwe kyeyongedde abantu nabo bongedde okusaba abazungu babeeko kye bakola ku bigenda maaso mu ggwanga kubanga ate bisusse we byandikomye. Ku PROJOURN Media fetukuwa updates ziba zetolola Uganda. Likinga, commentinga era subscribinga.